omujaasi wa UPDF attiddwa ye private Robert Nyeba ow'ekibinja kya 53 obutemu buno bubaddewo mu kire kikeesezza olwaleero ku kyalo Nnamengo Kasambya ekiri mu Lugazi Central Division mu Lugazi Municipality EWUWE. Omulambo gwa Nyeba gusangiddwa nga gugangalamye mu kitaba ky'omusayi wakati mu Stensen okuliraanira ddala n'amaka ge geyeegulirira nga mwabadde asula bw'aba akomyewo okuwummulamu egy'obujaasi gibadde miranga ng'abooluganda okubadde ssengaawe Rogose Peruse nga baziira n'olw'engeri omwana waabwe eyabadde akomyewo okuwummula gyattiddwamu. Abatuuze bangi boogedde ku butemu buno obutuusizza abatamanya ngamba okutta omujaasi abalala bakisibye ku bumenyi bw'amateeka obweyongedde mu kitundu ekyo. Ate ne tubanga obuyambi mu bw'okwerinda butono ddala. So nkubira gavumenti omulange tuyambe eyongeremu amaanyi mu by'okwerinda. Ng'amayumba galiraanye wano mawulire gajja nti babbye enju ku nju okuliraana omugenzi ono we yafiiridde. Era nejjo ne anko we yabaddeyo. Na yangambye nti Robert ampita kangende ne mugamba agende ne mugamba akole ki ajje na ngambo yakomyo ne mugamba agambye atya na gamba gamba agenda kujja so ne sigala nga mukuuma paka obudde bwakoze ki obazibyenga simulaba. Omudumizi wa polisi mu district ya EWUWE John Rukota atuuse n'embwa ya polisi ne bagezaako wabula ne kizuulibwa nga abatuuze bangi wamu n'abooluganda ekifo awattiddwa omujaasi babadde bakirinnyiridde. Kansala Kagwa Edward yayogeddeko n'abatuuze n'abanenya ku kikoleddwa. Era munnamagye omulala yattibwa okukulugunyizibwa n'omukukubibwa era mu kitundu kino kyennyininnyini. Naye saba mutwegatteko oba nga waliwo embeera yonna yonna okunoonyereza oba nga waliwo ayinza okuba ng'ateebereza. DPC Lukota naye ayogeddeko n'abatuuze n'abasaba bulijjo okuyamba ku poliisi okukwata abantu abalinga bano abassa omugenzi. Omulimu gwaffe gubeera gwa kuripootinga nga tetusaalambira awantu awakoleddwa omusango. Oluvannyuma poliisi n'amagye bagenze mu maka g'omugenzi gye bajja ebyambalo bya UPDF byonna n'ebitwalibwa. Poliisi era egenzeeko mu kifo awabadde wasuubirwa okumanya ku BASSE omugenzi kyokka omukyalo ntasangiddwawo nga mu kiseera kino poliisi ekyamulinnya Kagere. Omulambo poliisi egututte mu ggwanika ly'eddwaliro e Kawolo ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino.